Taba nakake, wadde n'obulamu bwe buba bwa mukama we. Kati bwe buba nga obulamu bwo, obulamu bwange, obulamu bwa buli Muganda ali ku leediyo eno ampulira si bubwe olwaleero, bwa bakama baffe abatufuga obuki obuddu. Bino byonna bye batugamba byakutugumaaza. Ekkubo liri limu, kwekumaakuma, kwezimba, tulabe nga twenunula. Omuntu alina obuyinza yasalawo, omuntu alina eddembe yasalawo nti olwaleero nja kulya kawunga ng'akeeyagalidde, yasalawo nti olwaleero nja kulya muwogo ng'amweyagalidde, yasalawo nti olwaleero ngenda kulya nkoko ng'agyeyagalidde. Naye bw'oba tolina buyinza, oyinza n'okufumba enkoko eba etandika okujja olina gamba situka. Kubeera tugamba nti omuddu kya bulijjo agaana azinga ki enkata. Nga nsikatiriza ku nsonga y'okuba nti nno omuddu taba nakake. Tunule essomero eryayokeddwa Erukaya omwafiiridde abaana abataano ne muzzukulu wa Gabunga Nsubuga gwe mwalabye ku mawulire ebbujja eryo. Naye Inspector General of Police kuba nalikozesezza ekigambo kankikozese nti ekyobugwagwa. Inspector General of Police n'asituka n'ayogera ekigambo ekyobugwagwa n'atugamba nti aba ADF be bakeze essomero eryo. Kugamba okubuuza obujinga bw'abasiru bano n'okulowooza nti no babe bafuga bafuga bikongekonge ebiri awo bitategeera. Bwongamba nti aba ADF Kayihura okutuuka okulangirira nti ADF yayokeza essomero eryo nga Inspector General of Police, kitegeeza alina lipooti. ADF yagenza okutambula okujja okukola ekikolwa ekyo kiyatadde mu mawulire nga ali luddawo, kuba bwe yafuna lipooti namanya nti ADF weeri era etegeka okwokya amasomero. Kiki kyeyakola nga Inspector General of Police? Poliisi yakola ki? Era byebyo byasiiba alogojja bulijjo nti abanange aba Alusababu bagenda kukuba bomu, aba Alusababu bagenda kukuba bomu. Naye nga bw'obuuza aba Alusababu abakwatibwa nga bakubye bomu e Kabalagala n'Ebigogo bameka olwaleero abali mu kkooti abavunaanibwa? Ojja kumaliriza nga tewali n'omu, nga buli gwe baleeta omusango agwejjeerera, okuggyako abo abasazeewo nti no simanya Twine yakkiriza nti be bali mu kutega bomu, naye babuzibwabuzibwa bubuzibwabuzibwa. Basaba gavumenti basalireko ku myaka basibwe, n'olwekyo basomese abavubuka beewala okubeera mu butujju. Ebyo byakusiriwaza bujinga bwa Kayihura. Baleme kuzannyira ku bulamu bw'abaddugavu, nabo nga baddugavu abazungu okubakozesa okujja okuzimba kyebayita Alusababu, okuzimba kyebayita Boko Haram, nga tebiriiyo. Jasi tubiyite ekya biology, bintu abazungu bagunjawo bigunje ne bakeera ku makya nga badidde abaana babagyeko emirimu. Nga bwolaba kati bagoba abantu mu paaka, ababadde mu takisi ne babagobamu, ababadde batunda mu maduuka ne babagobamu, ne babalekawo nga bali bakireereese. Bwe bamala obaleka nga bafuuse bakireereese, ne bajja batandika okukanyuga bomu ne bakwata be bakutte ne babatwala ebizira, be basse ne babakola ki, ne babatta. Kuba bo bennyini baddira abavubuka ne babajjako ebyokukola ne babalekawo nga tebaagala kyebabakozesa. Abaagala okubakwasa enjaga bagitambuze bagikwasa, olwokuba tebalina mirimu. Bava e Makerere nga tebasomye, ne babataaka ku nnyonyi kutambuza nnyonyi, kutambuza njaga, ne babakwasa byakulwanyisa kubafuula batujju, nga sebabadde tebalina guni teekateeka ya butujju yonna gye baali bakozeeko. Naye ng'Abangereza n'Abamerika CIA be bali mu bintu bino, ne bano ba agenti baabwe bali mu Afirika. Kyekiri e Nigeria ku bagundi ba Boko Haram, kyekiri e Somalia, nti e Somalia tolina gw'ojja kusanga nti waliwo bano Abasomaali be balwana, ojja kusangayo ba Museveni. Bakolayo ki? Bakere ate bakugambye nti abakubye bomu babadde Basomaali, kuba Uganda eri Somalia. Kuki? Lwaki Bungereza tesobola kuteekateeka lukuŋŋaana lugonjoola nsonga za Somalia? Kuba eba emanyi nti bwaba nga waliwo okunyigirizibwa ku bintu by'emyalo, emanyi nti wano Abasomaali twabagobawo lwa nsonga gundi, wano Abasomaali twabalemesa okukola lwa nsonga gundi, abavubuka b'e Somalia twabako kino lwa nsonga gundi. Kyekiri e Congo, n'otwala Abanyarwanda b'omanyidde ddala nti bano Batuusi, Nkunda batwale, Ntaganda, n'obateekayo n'okugamba nti no waliwo ekintu kati mwe ne mufuula eri ne mutandika kutubuulira nti gundi ayagala kuwagira Bayeeke, nga basobola obbakwata. Lwaki tebakwata Nkunda batwale? Yakwatibwa ddala, akuumibwa mu gavumenti y'e Rwanda. Lwaki ali Rwanda? Lwaki tagenda mu kooti ya nsi yonna? Naye lwakuba nti babadde bamuwa ebyokulwanyisa, oba namutwala mu kooti y'ensi yonna, ebyama bijja kukola ki? Kuvaayo nti abadde afuna ebyakulwanyisa okuva e Rwanda n'okuva e Uganda, ate gavumenti ya Amerika ne Bungereza ze zibiri emabega waabyo. Sebo mukama wange, ebyenfuna bya Buganda bijja kuyimirira ku kwenunula. Nolwekyo okwenunula bakunaabaawo, tujja kutandika okuba nga twogera ku nsonga gye tumanyi era gye tutegeera obulungi. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Oyo abadde omuwandiisi w'abazzukulu ba Buganda mu birungi ki n'ebigambo eby'obulumi, akulaga nti Obuganda n'abantu abafa ddala bafiira obwereere. Ayogedde ku jjoogo lya Uganda lyekoze ku Buganda, n'akuwa ekyokulabirako, n'akugamba nti teri mukazi ayinza kukugamba nti ndi mukaaluuna naye ng'afumba wanjuki. Lyejjoogo Buganda lyeriko, Uganda gyetukozesa. Wabula mukaani katukwate akasimu kano. Atukubidde akasimu. Ssaabasajja Kabaka awangaale era dde mirembe. Tubuulire gy'osinzidde n'amannya go, twesimye okuwuliza. Mannya gange ndi Kasozi Mukasa, nkubye kuva wano mu kibuga kya London ekya Bungereza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kuweereza baganda bange mwenna. Weewaawo. Kaakati well, ndowooza ekiri mu ddiiro buli muntu yenna akiraba. Nagamba nti njanga kwogera ku kintu kimu kyokka mukama waffe Kabaka wa Buganda kye yagamba. Tuli mu buwambe, tuli bawambe, ate tuli mu masaŋŋanzira. Ekintu kino okutuusa nga tukitegedde, abasajja batulyamu olukwe, abali mu gavumenti ya Buganda n'abali mu gavumenti ya Uganda bonna ng'obagasse wamu ne batandika okukyogerako nti obuwambe bwe tulina okuvaamu, kubanga tetulina, tube bamazima, tetulina kye tuyinza kukola nga bannaye bonna bwe boogedde nti omuntu omuddu, kuba tuli baddu, omuwamba bamuddu. Bw'obanga oli muddu tolina bwannannyini, tolina kintu ky'oyinza kwogera. Tube bamazima, tolina. Kati byonna tukola tebiriwo. Nina mutabani wange omu yamala okusoma e Makerere, mutabani wa mukulu wange. Omwana yagenda e Rwanda, naye twamujja e Rwanda nga ali mu mbeera esinga obubi. Yagambye nti emyezi gye mmaze 3 nti ne bannange abalala tubadde tusula ku street. Ne mugamba nti naye nti mwalina okugenda okutegeera nti mu magezi gammwe ge mwali muyinza okukozesa nti Okugenda Rwanda kyekyandibadde kiyinza obbayamba, kubanga e Rwanda gye mugenda yeeri omulabe ate ali wano abagobyewo. Kakati e Rwanda gye mulumbye ate olinga wa busagwa nnyo okusinga n'ono ali wano. Mubadde musuubira kukola ki? Embeera tubeeredde lubi nti era bannaffe abamu basula ku street nti kye balina okukola. Naye kakati ekizibu ekiriwo bannange, neewuunya nnyo abavubuka abato, omwana omuto, abavubuka bangi ennyo bwe mutyo mwenna abalinga obuwuka ne mutagamba nti nno tugende ku street ng'abantu b'amawanga amalala gano ag'abawalabu bwe bakoze, tweggyeko twerwaneko. Okwerwanako okugenda ku street kintu kizibu, kyangu nnyo, kizibu nnyo okukwata emundu, naye tekyangu bwe muba nga mwegasse ne mugaa nti katugendere ddala tusibe amakubo gano, tewali ajja kuyisa wano leero mmotoka gitwala mu kibuga, tewali ajja kugula dduuka. Abavubuka mukisobola, kubanga gavumenti tejja kubeerawo, mwagale temwagala, tejja kubeerawo nga gavumenti tefunye.